Amasasi gesozeze kansanga wano mu kibuga Kampala nga polisi eyimiriza oluseregenderwa abantu ababadde ku boda boda ebigere sako ne motoka nga bagenda bajaganya sako okuyisa ebivuro olw'omuyimbi waabwe Alien Skin agenda okutegeka ekivvulu ku Freedom City olunaku olw'enkya. Banonga tebannatuuka eno basoose kuyisa bivvulu mu kibuga Kampala omuli ewa Kisekka n'ebitundu ebirala ng'eno basisinkanye nnamungi w'abantu abadde akwatiridde buli wamu abasanyuse ng'alinga Kabaka. Bino byonna bigenda mu maaso nga ne polisi eri ku mulimu gwayo gw'okwekebejja Freedom City awagenda okuba ekivvulu kino okulaba nga tewabaawo obuzibu bwonna bugwawo. Amyuka omwogezi wa polisi mu Kampala ne Minano Luko Osigire akakasizza nga bwe bakkiriza ekifo kino okuddamu okutegeka ebivvulu era nga baakuwa ekivvulu kya Alien Skin obukuumi bwonna obwetaagisa. Ebbaluwa yamaze n'etuuka ku headquarters zaffe ku kampani Milano na ku radio sawa nga mwenda era nga enteekateeka zirina okukolebwa abategesi twawulidde nti ba Abitex ne polisi etwala ekitundu ekyo kuba nti nabo bafuna okwetegeka ng'okubadde wano nga bitegekera ekivvulu. Abe Musinguzi omutegesi w'ekivvulu kino nga yeegattiddwako abategesi abalala bakakasizza nti buli kimu kimulaala okusobola okutegeka ekivvulu kino olunaku olw'enkya. Namusanze ng'alina waali ng'atokota ali mukuba atambula ne mukwata ne mukasuka mu kasolya eno likodi gy'agenda okukola nti oli muyimbi era mpozi Kyagulanyi ate kankubuulira aliko emmandwa emmandwa gy'aliko emuliko ku mutwe naye nyininnyini yanga essaawa nnya ngaabantu batandise okuyingira abadde ng'ajyogerako nga kagasuya abayaali naye tubakakasa mwenabona abazibala basuza Bobi Wine ebusaabala nga security tewalina muntu abakasibu yesuje mugenda okulaba wa Freedom City naye abazadde temuleta baana bali wansi wa myaka 10. Guno gwe mulundi ogusookedde ddala okutegeka ekivvulu kyonna mu kifo kino oluvannyuma lw'okugwawo obuzibu omwaka oguwedde. Okusika omuguwa kuli wakati w'omuyimbi Alien Skin eyategekeddwa Abitex ku Freedom City ssaako Palaso eyategekeddwa Balam Baruhagale ng'ekivvulu kyabwe kyakubeera Lugogo. Tugenda kukola statement nti n'abaana ba ghetto basobola okuba ab'amaanyi mu bulamu bwa bulijjo mu nsi. Ayina ennyimba ezisoba mu 40. Obubadi bonna bonna Balamu bwe yakoze bakube Alien Skin bamuswazeswaze Balaso agende ku kitanda ekyayi. Wabula abategesi bagamba nti kano kabonero akalaga nti omuntu asobolera ddala okusituka okuva wansi okutuuka waggulu mu bwangu. Musigale nga mwena muli United musigale nga mufika ekintu kino okuba eno show yamwe yakola statement mu public. Balamu abadde aplaninga osindika abalogo b'enkuba naye twesiga Katonda kuba Balamu ebintu byebibeera byakuloga kwongera kuwaayiriza abadde asindi oluyi Palaso lweyakubye Alien Skin agenda kubejjusa mu bulamu bwe era y'ensonga lwaki abonaabona yakeetonda emirundi 1,000,000,000 era temusonyiwanga sife tulina okumusonyiwa agende mu baana ba ghetto bonna nga ba president wa ghetto ya Muganda agende yeetondera abantu bonna ba ghetto anamanya Abitex abalaze tosobola okuleeta money from nowhere yaneefuuka ensonga bweba firimu etandika butandisi ate promota temumuzanyirako. Promoter ye muntu ajja omuntu from nowhere n'amufuula ensonga mu ggwanga kati Alien Skin atankalanya ekibuga atabuse teyavudde buvunaagwa ne promota mbiranye eriwo mu bayimbi ababiri bano nga bye bibadde mu mawulire naye tubasaba abo b'oli muwagizi wa omuyimbi Alien Skin genda mu kivvulu kye kuba nakyo kyamaze ekikiryalingibwa oba oli muwagizi w'omuyimbi ono ali wano ku Jinja Road jangu omubeererewo abakozi b'effujjo munange naffe tubeetegekedde ate kozesa mukono gwa kyuma.